Abatuuze b'omu zooni ye Nanfuka mu muluka gwe Natete mu ggombolola y'e Lubaga okulaajanira gavumenti n'abakulembeze okubakolera omwala gwa Nalukolongo kivudde ku nkuba efudde embi mu kiro ekikeesezza olwaleero okuleka ng'amazzi ganjadde mu mayumba gaabwe. Abatuuze nga bakulembeddwamu omuwandiisi w'akakiiko k'ekyalo Ben Katete bategeezezza nga buli nkuba lw'etonnya bakira buli omu bw'oyita w'abeera omusanga ku keetalo ka kusena mazzi agabaganjadde w'abeera oba w'akolera era mu kiro ekikeesezza olwaleero waliwo batasuze mu mayumba olw'amazzi agabadde ganjaddemu. Omwala guno gutiisa bulungi nnyo nkuba n'aba mu mayumba gaabwe tebasuze lwankuba. Enkuba bw'ebeera ng'etonnye ekyamazima batufu ffe tufiirwa mu mbeera nnyingi nnyo. Tukosebwa mu mbeera nnyingi nnyo ate oboolyawo neweesanga nga ne mu mirundi egimu abantu abamu bafiirwa n'obulamu bwabwe. Omwala gutwala abaana enkuba bw'ebeetonnye nnyo egujjula wano wona lw'ojula aba wajjula amagi wajjulira ddala abantu ne babula n'obubaita. Bano bategeezezza nga mu kiseera kino amayumba agamu makalu olw'abaali bagabeeramu okugaddukamu ng'embeera esuse ggwe omulamuzi. Amayumba agasinga obungi gonna nga bwemulabye waliwo wansi agagamu abantu bagaddukamu agasinga obungi abantu bafiirwa ebintu byabwe tusobola kukuuma biwandiiko katugeze ng'endagaano katugeze agamba nga paslips ez'essomero waawo n'essomero lyennyininnyini eriri awo kumpi ku muzikiti awo amazzi gajja ne gatwala buli kimu ekikwata ku bayizi n'ebitabo byamu so ffe tufiirwa mu mbeera nnyingi nnyo. Wano ebasabidde bekikwatako babayambe babakolera omwala gwa Nalukolongo kubanga ye kanaluzaala w'amazzi agababuzizzaako obwekyusizo. Kitutene emyaka bakati nga mukaaga batuga bagenda kukola omwala abantu baga bagenda basasula bave ku mwala bagukole tebakola mwala abantu bagagamba temuzimba mayumba abandi zimba amayumba gaabwe mayumba gagwa omwala tebagukole n'abandi gamba tikabadaabiriza ennyumba zaabwe basobole okubeerawo tebaziddaabiriza batebaga balina kukola omwala webasasule nga webagamba tetebajja kukola mwala abantu babasasule. Embeera abatutwala oba abatulinako obuvunanyizibwa oba ffe betutwala nti betuweera omusolo oba ffe kubanga naffe tusasulwa muki omusolo nankole tubeera mu mbeera mbi. Naye nze nandisuubidde nti ekyandibadde kirina okukolebwa kwe kugaziya Nalukolongo kyano kozi mugiraba eviira ddala eri begaziyizibwa amazzi gano gaba gasobola okutambula bulungi ne gatasobola kudda ate kwanjala mu baki mu bantu. Era bano kye beeraliikiridde ze ndwadde ze bagamba nti akadde konna za kubaluma kubanga ne zikaabuyonjo ze balina ezisinga zajjula. Ebiseera ebisinga mu nzigotta enkuba eno bw'etonnya amazzi ago ne gajja mu bungi bwago nga gajja gatwala obukyafu bwonna nga bugenda n'omwala kati obumu busibira mu mayumba g'abantu oba ne butambula n'omwala ekyamazima matuufu. Tetunafuna kesezi zibalukawo nnyo za amaanyi nene zikolaki zituyisa naye nga naffe tuli mu kweraliikirira according ku bukyafu obuleetebwa amazzi ago naffe tuba mukolaki mu kweraliikirira abaana basobola abaana balwala n'otamanya kiki balwaza naye ago amazzi gennyininnyini omuntu ogugeesembeza si kyekintu ekyandibadde kiki ekirungi. Paul Mugaba yabaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.